Wabula Katonda tava mu bantu be era teyeerabira bantu be. Mbadde mpita ayita sijja ngwiridde ku video. Mbono w'ebibere ng'ebikono bya kanzu Queen William bamuba miliyoni 7. Wabula Katonda mulungi. Mukazi gwe baalyoka ne bakubba. Mukazi gwe wakaabya abaana. Mukazi gwe walumya wana abaana. Nojja kuba no passport si zaabwe. N'obajjako ssente zaabwe nti obatwala ebweru gy'otabatwala kikazi gwe. Bwe twakugambako n'olyoka ompita masikini n'olyoka onvuma ebivuma ebinene ebizibu. TikTok wano buli TikTok afunamu ka following abalowooza kutwala bantu bweru abalowooza kufera bantu. Naawe olabye nga bwe kiruma kati weekwese mbu bakubba miliyoni 7 kasita naawe tezaali zizo wazisolonza mu bantu gwe wazijjawa. Wajja kubaana ssente songa gwe yagala agenda Korea byalyoka ne bifloppinga. Byalyoka ne bigana kikazi gwe. Ba TikTok mulekerewo obufere mulekerewo okubba ssente z'abannammwe. Omuntu yerekereza n'atunda n'obuntu bwe nti omutwale bweru gwe n'olya ssente ze. Walia sente z'abaana kati olya ombu banji babanzi baba kubbe bakubba nti ni kikazi gwe. Genda otunde business wali olunda zagwawo bikazi bikulu kwebu za magezi. Bannange mukulekera okubba sente z'abaana mwe mukabya wana abaana amaziga. Queen William olyoka otwala abaana Afghanistan. Kati sawa zina abaana babonabonerayo tebalina n'abayamba. N'ositula abaana n'obatwala Iraq. N'onyumya tujja kubabeererawo simanyi biki biki Iraq. Kati bano basiba muzikamera bali mu kukaaba. Gwe Queen William gwe bibi byonna byonna bye wakolera olina okubisasulira. Temudamuna kutuwoganira, temudamuna kuntaginga mu bividiyo byabwe, baalyoka ne bakibba.